Amawulire ge tufuna gatulaga nti omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga amaze okwolekera eggwanga erya Namibia era ng'ono atuuse ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Era ekirungi ekiriwo era ekisanyusa ate ekizzaamu amaanyi nti omukulu ono by'agendeddeko abituusiriza bulungi era nga twongera obajjukiza n'obategeeza nti Katikkiro Charles Peter Mayiga amaze okutuuka bulungi mu ggwanga erya Namibia okusingana Ssaabasajja Kabaka. Anti abataka Ssaabasajja Kabaka yabagobye n'abagamba mwaze muzunga byammwe temunzungiririrako era Kabaka tebaamulabye tebaafunye wadde chance. Kakati omumpembe n'agamba ndowooza nze abisobola. Bw'atyo n'alinnya agende alabe Ssaabasajja Kabaka. Era nga Ssaabasajja Kabaka ye talina gwe yayise, tanayitako Katikkiro Charles Peter Mayiga, tanayitako ku muntu yenna. Wabula twebuuzizza lwaki Katikkiro Charles Peter Mayiga ate yagaanye abataka okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka. Kibuuzo twasigala naffe kitukyebuuza naye nga ansa tetuzirina. Naye katusabe ebigenda okuvaayo byonna bibeere birungi, Ssaabasajja Kabaka akomewo bulungi ku butaka, Bannayuganda tuddemu omulaba, addemu awulugume era addemu ayogera eddoboozi nga bwe lyayogera. Omanyi eddoboozi ya Ssaabasajja Kabaka liwulirwa. Mwe Museveni temulaba nti alina emputu, naye ka Ssaabasajja Kabaka n'amala aduumira. Mwe Museveni mulaba watuula obufoofofo. Kale kwegamba ensonga bw'etyo bw'eri baganda bange, mikwano gyange, omumpembe Katikkiro Charles Peter Mayiga amaze okuba nga atuuka, naye twongera obajjukiza n'obategeeza. Kino kisa ekimala ensonga, Abaganda bo baagala Kabaka waabwe. Tulina ky'obagamba, tulina ky'obanyumisa okuggyako okubabuulira wa Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Ekyokka kye kiyinza okubakkakkanya ne bikibazaamu amaanyi. N'ebirala tebibakwatako Abaganda, tebitukwatako. Ffe kye twagala ye Kabaka waffe. Njala mwefumitiza bigo bigenda okulagira mu kiggula lwiji kino bikulu nnyo, ate buli omu njagala wefumitirize oba waliyo kirabyeko, waliyo kiwuliddeko. Gwe muganda wange, mwannyinaze, kojja wange, ssenga wange, mulina kye mutamanyi ka kibabuulire. Mu nsi muno tuyitako obuyisi, akoowa yagibira tulimu okkabukka. Buli kintu kyonna ky'okola ng'okikola okulumya omuntu omulala, owunzika gw'akikoze tokifunye embuzibu, naye abaana bakuva mu ntumbwe zo bakisasulira. Nkiddamu, buli muntu yenna omulamu, buli lw'okola ekikolobero ku muntu, gwe kijja kunyumira kubanga w'okikoze n'osasula, naye ekikolwa ky'okoze kijja kuddira mu baana be bagenda okusasulwa. Lwaki? Mukyala ali awo, omusajja ali awo, omuvubuka ali awo, wenna njala kugamba, omuntu yenna akeera ku makya n'agenda ku muganga n'aloga omuntu atamuyinaako musango nga mukozesa ebikolwa by'akalogo kalenzi, koza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti ekikolwa ky'okuloga omuntu nga takuyinaako buzibu, gwe ng'omuntu aloze ogenda kuwangula gw'ologa omuloga afuna ebizibu. Naye nkulayirira, abaana bo kuva kwasooka mpaka kwasembayo be bagenda okusasulira ebi byonna ebyandibadde bifeesinga ggwe. Njagala ombuulireyo mu Uganda yonna ne mu nsi yonna, wali olabye omuntu w'omulogo ng'abaana be bonna bazadde bali successful? Ffenna tuwangalidde mu Uganda mu bitundu ebyo. Njagala ombuulireyo famire nga bagamba nti ogaayo kuloga teri yamukwatira nsawo, ombuulire abaana be nti baali babadde successful. N'abanga abadde successful nga tannatandika kuloga, the moment atandika okuloga n'ayingira ebikolwa by'akalogo kalenzi, abaana batandika okusirana omu ku omu era ne basaana we batyo. Kati mugane nga tonnagenda kuloga, njagala kugamba ekigambo kimu, gwe nga ggwe omulozi ogenda genda kuloga, naye oba osimidde ekinnya abaana bo n'abazzukulu, ebintu bye bagenda okukungula mu bulogo bwo bajja kukwasaako emikono etaano. Olw'ensonga gw'ologanga omuntu naye ate abaana bo bagenda kusiraana, bagenda kufeesinga buli kikolwa kyonna ekikyamu
olw'okuba aloga omuntu nga takulinaako kikyamu kyonna kyakukoze. Mwenna mubadde mbitundu ngaga nti oyo musajja mukuloga kafulu, naye sooka otunule abaana be ku kyalo bafaana batya, famire efaanana etya. Byonna buli lw'okwata simanyi ngenze kuloga musajja, ngenze kuloga neighbor, simanyi ngenze kuloga gundi mu bizinensi, simanyi gundi simwagala ngenze muloga. Okikola ggwe ojja kubeera successful. Naye abaana bo bonna obasibidde omusingi omukyamu bagenda kusiraana. Njagala ombuli efamire mu Uganda nga baali bamanyi nti awo famire ya balogo nga kuliko omuntu ali successful taliyo. Yensonga lwaki osanga omuntu gwe bayita nti mulogo na kano kankafundikire mu kiggula luggi nti yagula amayembe afune ssente, entunula ye eba ndala, ennyambala eba ndala, abatafaananika, era ssente bw'afa zikoma ku ye, teri mwana addamu zeeyagaliramu kubanga obulogo tebabusikira. Eba ndagaano ekolebwa wakati w'emizimu n'emisango emikyamu gitalaba nga gyagala kunywa bunywa musaayi. So mukitegere buli eka buli agenda mu bintu bya kalogo kalenzi, nkugamba weegendereze nga tonnagenda eri kukola bintu bya bulogo kubanga tebizza kirungi mu bulamu. Ekyo mukitegere mu kigulalo kyaleero. Gwe buli agenda mu kiro mu bintu by'obulogo, mmanya nti osimye entaana eri abaana bo ne bazzukulu bo. Ku byalo mbaddeko mumanyi bulungi nnyo famire z'abalogo engeri gye zikomekkerezaamu, tekuli mwana asobola kubeera successful. Batafuuka bamakedo bayika windows, bwe batabayise windows bonna tebafumbirwa. Aba bafumbiddwa basiraanirayo, abakola bizinensi basiraana mu kikanga ekyo kubanga bayina ekintu kye basasulira kitabwe gyakakola oba jjajjaabwe kye yakola. Ekibadde ekiggulalo gikyaliro, video ketandike. Consulent Mayiga otuuse. Nga sinagenda wala, kansoke mbagambe mwe naba comrade, please temusharinga kintu kyonna kikwatagana na gurupu ya Mpuuga oba Bedi Bwanika. Ezo zetuyita total planned diversion. Nkiddamu, temusharinga kintu kyonna kirimu gurupu ya Mpuuga ebeera total diversion. Ekyemizanyo tugibasomeseza mugitegedde. Era ndi musanyufu nnyo okumanya nti kati abantu mutandise okutegeera nti eno diversion bano batuzannya kino. Ekigambo kye boogera wiiki ewedde ate bakiraba ne bagi ne boogera ekigambo ekirala. Kati ezo bayita total diversion temuzigenda. Muwone okujjayo kyenjala obategeezaako. Mu video bwe ndabye Bwanika ne oyo omukyala bwe bakoze, ekyo kye bataddemu kyenjagala bategeeze mukitegeere. Abantu boogerako aba Buganda twezimbe nti beefula nti baliamu kimu ne Mayiga, bawamba ettaka batutte ettaka lya Buganda lyonna banyabo ne basibajala bategeeza. Buganda twezimbe ekulula Kiyimba Freeman n'egiwamu omusajja Mutasa Kafeero, Mayiga memba n'abala bangi nnyo. Era abatutte amataka ga Buganda basinga obungi ba Buganda twezimbe. Era Buganda twezimbe ye nannyini BBS. Buganda twezimbe yatwala ettaka ly'Ekyaddondo ne balizimbako akeedi. Buganda twezimbe yatwala ettaka limiti yana ne uwaka ne Masaka bagenze kuwamba ttaka. So tebabuza akuza Buganda twezimbe ye Mayiga, Buganda twezimbe Kiyimba Freeman, Buganda twezimbe ye Mutasa Kafeero n'abala kagurupu kanene nnyo. So ebibayogedde byonna diversion ne mukimanyi kyataddemu kyembaga ya Buganda twezimbe ya Mayiga, Kiyimba Freeman, Mutasa Kafeero n'abala abali e Mmengo. So eyo diversion temugigendera kola temushiyalinga. Onakura jura dora sande program imuli blange Mmengo naze nibategeza embera nga bweri, nibategeza nti bajajja fwe abasoyiro tebanna kubako kya mulubu ale kusaba sajja Kabaka oluvannyuma lw'omuziko ogwateekebwawo abeyita abeddiza obuyinza bwa Ssaabasajja Kabaka singa abafunye enkenyera be bayita ba next of kin okuli Ssaalongo Mulenge jja wasanya kalo kya Peter Mayiga, okuli Apoli David Wasajja n'abalog Agnes Nabawiki ne Sara Kafuti oba Sara Kagere be bantu babefula ba next of kin aba blockings abasoyiro obutalaba ku Ssaabasajja Kabaka. Kiki ekigenda maaso olwaleero? Mayiga kwoli, Nabagereka kwoli, Kawaase kwoli, David Mpanga kwemuli. Njala musharinge video eno tuve mu ngambo ezitambula ku social media. Njala soka kukola kye tuyita disclaimer.
Mumpulirize bulungi arasooka kukola disclaimer. Wana wetulaga one. Ngenda soka bagamba nti nze sinze custodian wa information. Oba nti nze alina information okumekeredde ku nsonga zonna ezikwatagana ku Ssaabasajja Kabaka n'ebiri mu Buganda, wepo n'ebiri mu Uganda. No. Buli muntu alina source of information gy'ajijja. Nange nina gye njijja ne nkola search yange ne njja nebawa information. So si nze omuggalanda wa information. No. Wabula gwawuliza information gwatwala obudde n'otandika okulonda mu kino kibangambye kiri kikya kino kituufu kino si kituufu. Kubanga information efuluma ku speed. Kati buli omu utwala obudde ofulumi okwata information gye bakuwadde gye bangambye ntuufu ogigattanganye ojja kumanya ki ekituufu. Tebakugamba nti nze custodian wa information nti yange weefuluma yebeesembye yo nedda. Information ekyuka. Tulwana ne dictator kye kisooka. Tulwana n'abantu abalina ssente. Tulwana abantu abalina degree mu diversion, mu blackmail ne mu propaganda. Nga basobola okulyetinga ekintu gwe n'ojja n'olowooza nti kituufu kituufu kumbe kituufu kikyamu. So njala bagamba buli omu okozesa obwongo bwo ng'owuliza information efuluma ku social media. Nange gye nkuwa gikonsuminge owulirize n'endala ogattanganye ofunemu ekituufu. Kye njagadde osooka okukola buli omu ategeere kozesa omutwe gwo. Tuvudde wa. Olunaku lwa jjo bwe nazze ne mbawa information yeeyo ndowooza buli kimu mwakiwulidde mwakirabye. Wabula ekyennaku ekiriwo nga sinagenda ku information gye mwagala okuwuliriza. Njagala mugoberere nnyo wadde temukomentinga oba babulokinga. Mugoberere nnyo ka page akali ku Twitter ne ku Facebook bayita Buganda Kingdom. N'obwegendereza n'ebintu bateekako. Mugoberere nnyo ebintu ebiwandiikibwa ku BBS Terefayira n'obwegendereza. Mugoberere nnyo ebintu ebiwandiikibwa ku CBS Emmanduso ne CBS FM byegendereze. Njagala mwena abaddewo okuva mu 1993 nga mwolaba ebintu Ssaabasajja Kabaka engeri gy'abikolamu ne Buganda engeri gy'etambulamu n'ebintu batandise okuwandiika ku mitimbagano gyabwe. One. CBS Emmanduso olwaleero ewandiise bw'eti. Ekitabangawo the moment kasitootekawo ennaku z'omwezi n'ofundikira ennaku omwaka n'ofundikira n'omwaka kitegeeza olina obubaka bw'osindika. CBS kino kyewandiise. Ewandiise bw'eti. Ennaggalabi buddo ewasibuka ekifundikwa. Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwali alamula. Kyandibadde nti ate era n'akiwandiisa akiwandiise mbukyamu. Ekifundikwa ky'Obwakabaka bwa Buganda tekisibuka Naggalabi nedda. Kuba tewaliwo muti kubasiba bifundikwa bino era ekifundikwa tekibeera Naggalabi. Ompulira bulungi mu basajja mwe bali emmenga Banyarwanda. Yenna yakoze posti eno yawandiise bw'ati. Naggalabi Buddo wasibuka ekifundikwa. Okusibuka ayawandiise ekintu kino kye bayita ekifundikwa okimanyi. Ekifundika tekisibuka. Ekifundikwa tekisibuka nedda. Nti Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwali alamula. Ekyo nakyo kikyamu. Ne bwandika 1993 mpaka 2024. Kati gwe aina lwamu omuntu ntojja kitegeera lwaki batadde okuva 1993 mpaka 2024. Kubanga tekibanga njagala ondetereyo post mu myaka gina 3 mugumu. Ondetereyo post nga bali bawandiiseko ekyo ekifaananyi. Kitegeeza bakulaga it's a premeditated statement nti kikomye wano. Oba ontegeera. Akoze statement eno post ena kulaga nti kikomye wano 2024. Njagala ntiye post from 1993 nga batuka ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka bakola messaging eno. Yiyo 1993 ne bakomaawo. Yiyo kitegeeza akoze post yeno akimanyi bulungi nnyo kyawandiika ate
ekifundi kwa kyo bwakabaka tekisibuka naggalabi. Enaggalabi gibatuuziza yoba gibatuuza oba gibatikkirira kabaka yenna abaalidde Namulondo oba omulangira yenna. So nsiwa sibuka ekifundi kwa nadda. Mutegera Abanyolanda batudde Mmengo. Ekyo si kyekikunduza, mutegedde bulungi amakulu post CBS zeekola na buli kimu. Kati katusimbule video akatambi mbotongole katandise. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja kansulenti otuuse. Oli mu kuzunga ensi yonna, oli wetala, olinga wakagatta akamu. Kansulenti wetwogerere essaawa zino. Obuzaabuza entambula yo. Naye buli w'otambula wonna tukulaba, obuzaabuza entambula. Ova wano ddawali, ova wano ddawali, obuzaabuza abantu neffe tukutambulirako. Njala tegeeza Obuganda olwaleero nti wasanya kalu Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja bwetaba ntaanya wetwogerere essaawa zino ali mu ggwanga lya Namibia. Bwetaba ntaanya wasanya kalu Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja ali mu ggwanga lya Namibia. Yali nnyo olunaku lwajjo okuva mu ggwanga erya Amerika ng'alina ottuuka e Namibia akawungezi ka leero, era nkime bwetaba ntaanya ayinza okuba atuuse mu ggwanga lya Namibia. Kiki ekimuleese mu ggwanga lya Namibia? Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja wonna woli essaawa zino mmanyo ndaba nze kankwabye ensi erema yakyerimba. Okusookera ddala nga tonnasimbula kuva mu Amerika wasoose nosinkana omusajja Ssempijja eyali akulira abakuumi ba Ssaabasajja Kabaka eyaddukira mu ggwanga lya Amerika n'omusinkana. Bwavuddaawo gyewalaze wa omanyiyo bulungi nnyo, gyewalaze nosinkana n'abagereka Sylvia Nagginda, otegeddeyo bulungi nnyo. Eno ye address gye wamusinkanye. Kangisomere ensi nze sira kyakukola. Wasinkanye Sylvia Nagginda Luswata mu Brevary Wilshire, Brevary Hills, a 4-season hotel, a 4.5 star based on 217 reviews. Nenga address yeri 9500 Wilshire, Brevary Hills, California, United States of America 90212. Ye hotel gyewasinkanye Sylvia Naluswata nga tonnava mu Amerika kulinnya kugenda mu ggwanga gy'oli. Eyo hotel gyewamusinkanye. Kanjiraga abantu. Eyo hotel gyewamusinkanye. Eyo hotel gyewamusinkanye. Bwamaze omusinkana ne mwogera bye mwogera, kyenjagala nsooke nzigyewo wano kubanga amuyinza okiteeka mbooni muga nti yamusinkanye bakola ki. Basinkanye mu kafutiria wa mu open space gye bafunira fresh drinks ne boogere baayogedde lwavuddawo n'apaakinga n'alinnya okutuuka mu ggwanga lya Namibia. Njala tutegeeza eggwanga n'abaganda mwenna, mbajjukiza nti wasanya kalu Charles Peter Mayiga, David Wasajja Apoli, Agnes Nabaloga, Sara Kagere be bantu abateeka omuziziko ku muntu yenna alina okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia. Njagala nseetegeere
nti Ssaabasajja Kabaka bw'ava mu ggwanga lya Bugirimaani yali alina kugenda mu ggwanga lya Amerika okufuna obujjanja, bano balimukwata namukyusa namuyingiza eggwanga lya Namibia lye baali basirikidde. Akabinja nno kano mulowooza kali k'abantu bana oba bataano, akabinja k'abantu 15 era abakola obutaweera okubanga babeera ku ssimu nga bakubira ba agenti baabwe mu ggwanga lya Namibia bakube buli kimu ekisoboka eddagala Ssaabasajja Kabaka be eddagala afe, naye abasajja bagamba nti omusajja gwe tukuba eddagala akyagaanye okufa. Akabinja kali ku bantu kwa 15 nga bali mu Uganda awo, naye nga mulimu abalangira n'abambejja n'abantu abakola emmengo ssaako ne mu gavumenti. Omukulu ono mu kugenda mu Amerika jjukira omukulu oli Douglas Mukiibi abadde oba nja muyita abadde ba private secretary wa Kabaka yafuluma ne medical reports za Kabaka saako ne passport za Kabaka nakumona za Uganda. Era e passport zino ne medical reports abadde nazo ebbanga lyonna okutuuka Mayiga lwe yazifunye n'agenda nazo mu ggwanga lya Amerika, era gy'atambula nazo okutuuka okugenda mu Amerika yavudde enzo okuba nti alandinze naye ng'ajja kuba yeekweka. Na kino kankyogere naye ngira kyogera nga mazo bwa information yenu. Mayiga okimanyi bulungi nnyo nti mission yo ne banno ya kusanyusa Ssaabasajja Kabaka mwe mukole bwe mulina okukola. Naye ndowooza owulira kikutokota era pressure ekuyitiriddeko. Gwe kennyini okimanyi ntinno essaawa zino pressure ekuli bubi, tuyagala kintu kino kisemberamu. Kati kambabuulire, teweewuunya ng'owulidde nti Omutanda afulumiziddwa n'atwalibwa mu ggwanga erya Amerika. Teweewuunya okujjako nga bakiremesezza oba nga kigaanye, naye teweewuunya nti owulidde nti Ssaabasajja Kabaka afulumiziddwa n'ayingizibwa eggwanga lya Amerika. Muyinza obutakiwulirako naye nze kankifumye ng'obudde bukyali. Teweewuunya nga bakugenda Ssaabasajja Kabaka agenze bamututte mu ggwanga erya Amerika naye nga bagenda mutwala batya. Wasanya kao Charles Peter Mayiga sano gamulengejja yakwataganye ba doctor balinga babiri bakafuluma ggwanga lya Amerika ku biragiro bya yoseriti bahabulwa, ne bagamba nti balina omufunira amalwaliro ge bayinza omutwalamu. Era bwati bwe babadde okusinziira ku baana abayita mu bisenge bya zi laputoopu n'amasimu abakola omulimu ogw'enjawulo. Yosiri bamutaddeko pressure ate tayagala kusemba na kintu kino. Yagambye bwati mu conversation between Mayiga n'abasawo, ng'abasawo bamugamba twagala kufuna confirmation okuva ewa Yoseri. Yoseri ng'ayita mu bawandiisi b'ekyama bino ebayogedde wakati waabwe w'abasawo ne Mayiga n'abakozi ba Museveni ab'ekyama. Bagambye bati babiri mu Luzungu nti kansoke mbise mu Luzungu mbize mu Luganda. Please let Kabaka know that we have 2 hospitals and Atlanta, but we will go to Washington DC for better protection. Nti bobo tuuse tegeza Kabaka nti tuina amalwaliro abiri ge twagala okugezesaako tulabe, naye nga waliwo mu Washington DC ne mu Atlanta. Naye ndowooza eri mu Washington DC lyandibadde ebiro eddungi. Don't talk about the private jet yet, we still need to get a yes. Amugamba tageza n'ategeeza Ssaabasajja Kabaka oba omuntu yenna nti bagenda kufuna ennyonyi ey'obwannannyini n'omujja e Namibia kubanga bakyalina okufuna go ahead oba yes okuva ewa Yoseri. N'abagamba let's tuyanzize nnyo Kajubi Fred Lumbuye ebali nnyo kukata ddoboozi lyo ebali nnyo kweyagala ebali kwagala Bannayuganda. Tukkiriza nti
tutambule ddala bulungi era tugenda ku mbeera ey'obuwanguzi. Yes, baganda bange, mikwano gyange, ebigambo byebyo. Kyennyinza okubagamba nti Mayiga amaze okuba ng'atuuka e Namibia.